Nese kiriza. Nzize mu maso kuta. Gense eraba. Nkulaba ku TV wa mudawe twalira. Iyo kujanjaba ku pidi, iyo kuyamba abadesola. Nabachala abazala, ne muganda wangi sekirinya. Nyamba umpo mulimi. Osobola zalisa. Sikuzalisa. Mokusipule milambo jinja kwa kwaliri mungu. Ati kwa nite wafaa tu, baba bala mungu. Omanichi. Ate wafaa. Omanichi. Mpua mungu, mse giri nyala vienzi. Mungu mula mungu. Kapari wali nite. Misala mungu nini. Wacho nini lila msajia kwa kapari. Mse giri nyala. Tugenda kukola. Ori rolo modo wangi. Ori inspire omuntu kwe goyigira kebi ebintu. Inze wangi wandaga nti buli omu asobola. Nti ate buli style oyo najo jiramu abantu bakwagaliramu. Ate ekirala n'onjigiriza okugaba segirinyo ogaba una lebo wa fomulungi segirinyo inekisa. Ate segirinyo sikubuulirira yatutonderawo embeera egamba nti n'omuntu wa wansi asobola okuvaayo n'afuuka ow'omugaso. Omuntu ogenda mu paliyamenti alina kubeera nga mwana wambuyambozi tukira mbozi.